Nga mpagira Kyagulanyi Robert ng'omuyimbi, musician, oba ng'omuntu gwe mmanyi, muganda wange, ng'omuntu otuna kyetusharinga. Kyekyabaawo? Ekyabaawo, olwokuba ekyabaawo era ekyanjeba, Bobi Wine tawuliriza, tawabulwa. Wamuwabula ki n'agaana owuliriza? Namuwabula ekintu kyokulonda ba coordinators n'ekigambo kya People Power. People Power maanyi g'abantu era ge galonda Museveni, agamuteeka mu buyinza. Ba coordinators wali wamugamba akole ki? Ba coordinator, tetwalina kulonda ba coordinators because omuntu ali coordinator ku munne. Tosobola kulonda nga gwe tolina yakulonda. Bobi Wine ani yali yamulonda? Ah, ekya People Power muwabula ki? Ekya People Power si People Power, si kibiina. Era naye takifunangako kibiina. Anti kati bo bakikozesanga ekibiina, ate balina amateeka agagamba Bobi Wine tasobya, tawabulwa. Oba ekigambo kyoluzungu kyayita pressure group, okimanyi? I know, naye ebyo si njogerako kati. Njagala ombuuzizza kibuuzo, njagala nkuddemu kyoba ombuuziza. Tombuuza pressure group, owulira? Bobi Wine natuuka yalonda, natuuka nalonda ba coordinators. Bwe balonda ba coordinators, buli lwolonda nolonda Saimu noleka Florence Nampijja, kitegeeza Nampijja naye alina abantu be era alina abamuwagira, obeera omusudde. Nabageza ku Erias Lukwago nembaga Erias abaddewo nga Lord Mayor wa Kampala, era waali Kamiyoni ajja kuwa Lord Mayor, Latifa ajja kuwa Lord Mayor. Buli lwokwata nogamba nti no Latifa yekoderawo mu Kampala, kitegeeza omaze okumwenda osinga eri abantu. Lukwago omusudde ne Kamiyoni omusudde, kyokka nga tebalina abantu abadde bakwagala. Nga bwe yakola e Masaka, n'alonda aba Mpuuga, n'asuula Mbidde. Mbidde alina abantu abaga Bobi Wine yali ambala enkofiira emyufu, ate nga n'amwagira, n'Empuuga amuwagira, n'alonda nti Mpuuga yekodera we Masaka, nga te bonna bajja ku kifo kimu. Kitegeeza Mbidde yali amusudde, ate nga alina abantu abakola ki? Abamuwagira. Abamwagala. So nze nali sikiwagira, nga nze amanyi, nze omumanyi. Omumanyi. Omutegeeza. Kafulu. Yes, kakati bo nga bwenkyogerako balaba nti no ki, nti ate Bobi tawabulwa, Bobi tagambibwako, Bobi taddibwamu. Lwewagenda, Bobi Wine wamusiibula? Kyate ekinetagisa musibula ensonga Bobi Wine. Wali okola naye? Nakatwogera. Kati mwogera, wasimba Bobi kwogera, wasimba kwogera. Twogera nakati, twadde twogera ku bya coronavirus. Eh, mwogera ebyo wamwogerako nti no mukodo, bituufu? Ye mukodo, ensi yonna ekimanyi nti Bobi Wine mukodo. Wagendayo nga oyagala akuwe oba tayina, kuba takyayimba. Bobi Wine mukodo. Takyayimba. Bobi Wine alina sente ziva mu America. Azijjawa? Esente ziva mu America, esente ziva mu basiyazi, esente ziva mu nsi zonna, naffe bazituwanga. Okkiririza mu busiyazi? Nga mbwagaza ki? Waki kati sente z'obusiyazi? Nze manyi njagala gye njagala abasajja. Kale. Nze mpomera abasajja okukamala. Kati ngonja kubasajja ngo nteeka ku busiyazi, oŋŋamba ki? Awo nga tuvuddewo. Kale, agamba tafuufiga. Ndi bulungi. Mpozi. Onyumidde yellow. Anti kale esinga okubeera best. It's my color. Ennaku zino ate ogitabukidde, ogisinze ne bwewagisangamu. Kisinzira bwagaza omuntu waba nabo. Kuva dda twali tugyambalira nga tuginyumirwa. Naye nga buleero bususseewo, naye tekabulamu ka red kaako kakyatambula. Ate nze atakola ngoye, ffe twambala buli color. Eh. Naye kisinzira ki color kyesinga okunyuma. Yellow is best. Ngaeyo yasinga. Ah, ah, tulaba mu ssaawa zino tulina omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga ki? Ku nsonga eziri mu ggwanga. Eziri mu ggwanga. Nga ddala naddala coronavirus. Nsonga nyinza eziri mu ggwanga, naye ngaensonga ya coronavirus saawa zino ekute wansi ne waggulu. So kati kankyenjagala kubuuza, obuwabuzi bwo buli without portfolio oba balina specifically bagamba nti omukulembeze w'eggwanga omuwabula ku kino? Nsinga kuwabula ku entertainment ne mu bavubuka Ah, okay. n'abakyala. Nayogera nnyo ku bakyala, naddala ba single mothers. Okay. Abakyanga bakulonda, tuli mu bbanga ki, tuwezezza emyezi 5 ng'oli muwabuzi wa mukulembeze w'eggwanga. Omukulembeze w'eggwanga ye muntu abeera busy. Bw'oba obala, akamulaba emirundi emeka okugenda omuwabula? Mingi. Ku by'omuwabuddeko kiki? Omanyi buli oba bakulondera okukola omulimu, kikusanyusa nnyo nga by'oteeka bikola. Olina kiwali wabudde omukulembeze w'eggwanga n'akikola oba n'alaga nti atandiseko kukikola? Ebiseera ebisinga omukulembeze w'eggwanga yalondebwa Katonda. Ekisooka, President Museveni nsooka okumwebaza, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, nsooka okumwebaza olw'okuba nti ayagala nnyo abantu ate ayagala nnyo ensi ye. Ekyo nkimwebaliza, era nenebaza ne Katonda yatuwa President Museveni. Nenebaza Bannayuganda bonna gye bali. Bannayuganda, mwebale kwagala President Museveni, mwebale kuwuliriza omukulembeze w'eggwanga kyayagala. Obijjawa? Mbijjawa? Kati gwe kusaba bbiri tambula, oba si ye president yayogedde? Waliwo ebintu bibiri. Atambula. Waba Bannayuganda tebatambula, Kino kino tekiriiko, tekiri political, si bya politics. Aa, mulina nnyo olugezigezi bulijjo mugamba bikwase Kyagwanyi, mumukwase. Era twabimukwasa, Anti mumukwase coronavirus, mulina kyo mumukwasa, mukendeza ate amaalo. Tuli ku bulamu bw'abantu, era tuli ku twogera ku bakulembeze abavuddeyo okulumirira eggwanga. Nze nebaza President Museveni, nebaza ne Bannayuganda. Essaawa zino agenda kwogera, naye tulaba n'obudde tebuziba. Twogera tugamba oba essaawa ziwera ddi ayogere. Twesunga okuwera ku tata w'eggwanga, tata w'ensi ng'ayogera. Nobeera wa politics, olinda no n'abaposition balinda omukulembeze kyayogera, bakyesunga nga mmere, kuba kati yayina yatukwatidde ke kasuwa kaliwo kati akakwatidde eggwanga. Olw'ensonga bino si byampaka, ensi ezisinze kyova olaba Katonda ayagala nnyo ensi yaffe. Katonda mukwagala ensi yaffe Uganda era nagiwa n'omukulembeze omulungi ogwe yeerondera. Era President Museveni tafuga ggwanga lino, Katonda yafuga eggwanga Uganda. President Museveni akulembera ggwanga lino. Mulina misunderstanding gye mutategeera. President Museveni si yafuga Uganda, Katonda yafuga Uganda. Katonda yeyalonda president. Tubirabidde ebbanga ddene, my brother. Muleke kubuzaabuza nsi. Saagala oŋŋambe nti nane Bobi Wine nga muwagira kubeera president. Saagala oŋŋambe nane Bobi Wine nga ye wanjawulo. Talina capacity ekulembera ggwanga. Bobi Wine talina capacity ekulembera ggwanga. Please, temubuzaabuza bavubuka, temubuzaabuza ggwanga. Ebintu byetulimi si bya politics, tuli ku bintu ebikwatagana n'eggwanga laffe naffe Bannayuganda. Omusajja avudde nalaga nti alumirira eggwanga, era nze nebaza President Yoweri Kaguta Museveni. Mwabavuka bulijjo mutijja nti siye president, kanamwe mubaga amateeka gammwe. Fufiga, kubuza ekibuuzo. Abaana bo, ensi erina okutendereza olw'okuweerera abaana b'ozadde? Okuweerera abaana benzadde? Ensi erina okutendereza okuweerera abaana b'ozadde. Kati kankubulire, gwe muvubuka gwe, ate netegeeza, ntunuulira. Nkulaba mu kikofiira ekya yellow. Ondaba bulungi? Saaga kitereeze nti enkofiira eya yellow. Enkofiira. Gweosobola okugula eno enkofiira? Yammeka? Tolina kyoli ogula enkofiira wena osiwuuse. Yogera. Abakozi ba TV, mukwate nga kamera muzitunuze mu bantu abagenda okugasa eggwanga, si karaoke. Naddala BBS, mupromotinga Lutamaguzi. Lutamaguzi ekenyini akolola, akolola okufa ali mu bantu, ayenjeera kuba anoonya obululu akabampaane. Ayina ekintu kyeyesiba mu bulago, ayina n'ekintu ekikubiro akyesiba mu bulago okumanya akola mu bantu abataga kalantini. Lutamaguzi, please, Minister of Health, kukubira omulango, osooka okwata Lutamaguzi omuteeke mu kalantini. Enkola gyakola nga ataganya okutula ewuwe, ali mu kwenjeera, ayagala okukozesa eno chance. Eno chance nabyabufuzi kugikozesa. Eno chance yakulaga nti omuntu ayagala Bannayuganda. Byabufuzi abeera mukulembeze. Listen, eno essaawa tetuli mu byabufuzi, tetuli mu position, tetuli mu colors, no, tetuli mu bibiina, tetuli mu party zaffe. Ekisookera ddala, obadde okyambuza mbu oweerera abaana. Kiri ku record, ntunuulire netegereza. Wula nkulaba. Kiri ku record ku lukalu lwa Africa, Pulezidenti Museveni Kaguta Yoweri ye president yasoose okuweerera ku bavubuka. Namwe musomedde ku sente za Museveni. Ani? Gwe. Ah, nze mbadde nsasula. Bobi Wine asomedde ku sente za Museveni, wadde nga bibuuzo bamukolera bikolere wali ekitta nte. Simanyi. Pulezidenti Museveni newagamba nti mpita namboole 10 nga zijjudde abavubuka bemperedde mu secondary schools, bonna bajula. Lwa nsonga ki? Mwogerenga ebintu ebigasa ensi. Fufiga, Lindako. Uganda, Uganda, Uganda yensi ekyasinga younger generation. Omanyi kijja kitya? Uganda eringa rectangle, like rectangle. Rectangle yeriwa? 85. Rectangle yebe, omulabi atula bulungi, rectangle yebe etya? Sebo. Twagala tukubire omuntu akabone ka rectangle. Sidda mu bintu byenasoma P3, ate wano siri. Rectangle twakisoma mu P2, kitegeeza muntu gwenjogera kagimanyi oba yeta mu P2. Kati leka ntegeeze eggwanga, va mu karaoke. Eggwanga 85, 85 younger generation. Kyajja kitya nti President Museveni yagema bamaama baffe abaali bafuna embuto ezaalinga zivaamu tezikyavaamu. President Museveni yagema abaana, bino bifamire bya bizonto, namwe mwalinanga bizonto ewammwe, tebikyaliyo. Gwe kati wali ogwe mmeeme, Mukama yakwema, Museveni yakugema okuyidde ku sente za Museveni, tokyagwa mmeeme, oteredde, oli ku Museveni ovuma. Ate wali amuvumye. Mpuliriza. President n'agema abaana abo, kyova tokyalaba famire zirina byana bizonto, ebyana bimawoobe tebikyaliyo. Mulangira eyattanga abantu gwe bayitanga measles, najja omuyitirivu takyaliyo. Gabadde maanyi ga President Museveni ng'omukulembeze okulumirirwa abantu. Ebyo Bobo ndalina capacity eyo. Wuliriza, njagala nkunyonyole lwaki. Kitegeeza ki nti tweyongerako abaana abafa nga tebakyafa, abakazi abafuna embuto tebakyafuna embuto. Saimu mwepankira wano Uganda, eddembe lyerina Museveni yatuwa tulikozesa, tuligaggawalemu okusinga okuvumirira gavumenti ye. Uganda gyosanga omuvubuka nga alinga Saimu kati goleka olina obuwala ku BBS nga munaana, mukwana naddala muba mufuna mpola mukwana, ate kati mufumbirwa nabufumbirwa. Mwabavubuka abato mutusazeewo okufumbirwa bano babbajjo. Lindako. Njagala kubuuza ekibuuzo. Lindako, njogera bintu bigasa ggwanga. Andi njagala ogatteko. Siri kubaddiikula, lindako. Sigenda wabbajjo. Wuliriza. Mbuuza. Njogera bintu bigasa ggwanga. Mu Uganda mwosanga omusajja omu bamwita Tomu ng'alina abakazi munaana, alina abaana Ate 60. alina amaanyi ge. Kati kyekyo President Museveni, kyekyo lwaki twayala. Kati mukwala, president n'agamba, nyambye nti abantu bange bano. Okulaba nga mbajja kuba bakazi bazadde nnyo, asajja bazadde nnyo, mumwasalawo okudda mu nju okukalakata bantu. Oli nakubuuza ekibuuzo. Kakati president nasalawo nagamba abantu bange bayambye ntya nga ye president kiri kulikodi ku lukalu lwa Africa, tekuli president yali aweredde baana mu masomero. Ekyokubiri, Munnayuganda wenna nga tonnaba complaininga ku Museveni, kino kigende eri buli Munnayuganda, era eno yessaawa Bannayuganda mumanye nti bwe twogera ku misolo, ekigambo misolo, bwe tuba twogera ku misolo gy'eggwanga Uganda, buli muntu kimukakatako okuwa omusolo. Olw'ensonga Uganda yensi esingamu abantu abangi, ate yensi era nze nebaza President Museveni, yensi ekyasinza okubeera tribes ennyingi. Nekyo Museveni si yakireeta, Katonda yakiteekawo. Katonda yatonda. Museveni muno Uganda mulimu Abachina, mulimu Abayindi, mulimu abaki, mulimu Abakoreya, mulimu bajjanga ba investor awo. No, wadde bamaliza batuze. Twogera ku ddembe ensi gyerina. Kati ogera ku makya ogenda ozungane, ogende e Rwanda osuubule. Tudde ku kino ekibuuzo. Lindako, njagala kumala ekibuuzo kino nkimalirize. President Museveni ye musajja akyasinza okukulembera eggwanga erina tribes ennyingi, nga ate basingamu mputtu, naddala abavubuka mu ab'emputtu. Mu America, ensi zemwoyogerako, ne bwokola akapande akalanga bizinesi nti BBS Telefine, okasasulira omusolo. Ne bwogula akasenya kavako omusolo. No, ebyo namusi yabyeta ne muyomba nnyo ne bivaawo. Wano wefollowinga nnyo, omusolo gwe tuwa tegwenkanankana bintu byetukozesa. Mulekerawo okuwaganya gavumenti. Mwavayo ne mugamba tamani, nagamba nti Uganda terina nzige. Biri bye battanga byali biki? Baali baana be, babaganda be. Wazirabako? Olina ekikyamu. Wazirabako kyekibuuzo. Nazirabako, nazirabako. Waziraba ku TV? Walaba zino ez'omukabaketi? Wazirabako nga zigudde? Fe mumwalo nammwe muleke kunafuyanga nsi yaffe. Era mubadde mulowooza nti coronavirus taliyo. Bino bya politics, bino bya karaoke, bino bya ddala. Obwadde gyebuli ate butta. Era nkubiza abavubuka mwenna gye muli, abawala mwenna, abakyala n'abazadde, ekyokutusibira ewaka tekiri political, tekisibya politics, si byanfuna. Tewaliwo afuna, tewaliwo ayingiza, wabula okuteeka ewaka kulumirirwa ffe. Ekibuuzo. Kulumirwa ffe. Tewali gavumenti atandika okufiira emabega emyezi 2 nga enyonyi tekisatika, abantu bezinakutika, tewakyali investor ayingira. Naye te Museveni ali mu kuspendinga, gavumenti eri mu kuspendinga, yes. Naafuna emisolo, abadde afuna emisolo. Owa omusolo? Owa okola mulimu ki? Bizinesi zange ziwa omusolo. Business kikyapati zosika z'omusolo? Ah, nteeka kyokola bonita, nsasula VAT wa 15. Muleke kunafu yansi yaffe. Ku musala gwe bansasula Saaga bajja ku tutambule nga VAT. tudda mabega, njagala tutambule nga tudda maaso. Katulegede nti mpa omusolo. Toli musolo gwe watolina sho zotegeka. Awo tuveewo. Mujjanga bakadeideyi gwe sooteka sho. Awo tuveewo. Olina sente zibukinga Labonita gwe? Kale tuveeyo. Olina sente zibukinga Labonita kyenkubuuza? Eh. Ziriwa? Musajja gwe, omwezi okufuna sente mmeka? Tuba twazze kulaga sente. Tokiraba? Kakati saagala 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 ole bavubuka. Aa, njagala bavubuka tubabuli ekituufu. Muva mu bintu bya Bobi Wine byajja okwenoonyeza sente n'okuyisawo ebintu bye ne kaliyoku gwakola n'enfuna gyafuna mu basiyazi n'Abamarika. Twala ekibuuzo. Ekibuuzo kyange ekisooka, bino ebirungi byonna byoyogerako, lwaki luli ng'owaana Bobi Wine tewabiyisangamu ebirungi n'ebibi n'obitambuza at the same time, nga saawa zino bw'oyogera ebirungi bya Museveni n'oyogera n'ebibi bya Bobi Wine? Lwaki tewayogeranga ebirungi bya Bobi Wine n'oyogera ebibi bya Museveni? Lwaki essaawa zino olaga nti nga yasala layini, Kawalaata. ng'olaga nti luli okuva dde obadde wagira Museveni? Basi kawalaata, kyova olaba olina obuzibu, wawena n'ekiwalata ku myaka gyotalina kumenerako byewalaata. Sabula. Omama we yakuzaala mukojjaawo. Njagala nayisa ekirango, omuntu alina short yonna gye navuma Museveni agijjeyo muwa miliyoni 10. Yababula. Obadde baagala Yababula. Ii, abaana Bobi Wine yasinga okuba n'abavubuka bakireerese, babuloga batalina makulu. Bano bagakata abana kyebali abafumbira abakazi. Yababula lwa nsonga ki? Nze saavuma pulezidenti wa ggwanga. Manyi Kyebakola bakiyitanga batya? Bakiyita batya? Navumanga ministry za president, nakati era nkyazima etakolera njiyimiriramu. Siriiko nti ono wa NRM nga tanakyagasa bantu, no. Ate siriiko nti ono wa opposition agasa abantu mubi, no. Nze ngenda kintu kigattako ku ggwanga lyange, ngenda kintu kigasa nsi yange. Nayogereranga ministry za muzeeyi olw'ensonga nti President Museveni yakwata obuyinza bwonna n'abuteeka mu mikono gy'abantu. Yakwata obuyinza n'abuteeka mu ministry. Minisitule zo zirina okujja zisomesa Bannayuganda, zage Bannayuganda kiki kyetulina okutambulirako, so si President Museveni. Tewali Museveni kyetumubanja wadde ekintu eki. Era nze nabagamba sibanja Museveni, era sigenda nkuwa Museveni kusaba sente, sigenda nga President Museveni kumusaba motoka, no. Bayakuwa buwi. Ku myaka Oba oli awo ne bakuwa sente zaabwe. Myaka gye nnina Eh. nebbanga lyenina, president alina okumanja. Nze nakula ndi mulekwa, nkulidde ku mulembe gwa Museveni, era nakula mmanyi Museveni kuba bazadde bange bali bawagizi ba Museveni, kitange yali mulwanyi. Kyokka bakuzaira mulembe gwa Museveni. Nabanzaala mu lutalo. Eyo 86. Nazaalibwa mu lutalo. Anti lwa 86. Era kitange yattibwa mu lutalo. Olwayita President Museveni nga mulwanyi. Anti lwaki? Mama wange, kakati nze nakula ndi muwagizi wa NRM. Sekitegeeza oli myaka nga 35. Which is okay, emyaka si kikulu, n'okugiweza guba mukisa, era sijegaana, which is okay. Okuba negyo emyaka guba mukisa. Wuliriza. Ebbanga lyomaze mu Wuliriza, NRM, njagala kuddamu kimu. bayambiddwa.